Enda kasana ground. Okay. Awo munyendo eranga wetugenda okubeera tukube disco. Okay. Eto najiita cassette. Akuba cassette. Tukube cassette. Eranga export yabe Masaka jemuina yeno. Beba abana bamwe. Tekitu kakata konyo. Tuba bakumi bye katika baje. Feno kujja tuyamba mwe. I know that was a very good example. Fide bongo luta ya vange ebwe unaje na kuba Uganda. Ani bana bafe basaka naje na kuba Uganda. So. Bye byo no soko batu. Tuba balabiride balabika bulungi oluzungu balwogera. Abachala bafuna emirimu balina kati mubawe ku senti. Ne wachite bawasa. Balina. Okubana ho kubaba ina tuchimanyi balina. Ne wachite bawasa. Chali bato. Basa so bacha basa bab bana masaka bala. Tona amala kuabika. Baina soka kugaga waza waka. Tona mbiro wanga te kunyuma kusitwa mtu atakuina ako akakata kuina akakwata. Uyo gongero ekigenda okubeera Masaka kati ensi yonna ekimanyi ndongo ya binyanyanyanyo. Of course gye yasimbuka era naffe yetuleeta nga tutembeeta paka olwaleero ku Sunday eno mu kisaawe kya Kasana mu nnyendo gye tugenda okubeera Mbazira Tone ne Suna Ben as usual. Endongo yaffe abayimbi mwatubabeerako just ffe gye tukola tetubalanga era ne ku posta yaffe tunula laba. Tukuliko bayimbi aba bantu ababiri bokka be bayimbi ababeera mu sheeyo kati abayimbi baffe banengeri gye bali mikwano gyaffe. Babera bawuliziganya wakati nga she tambula. Webali abantu ndi webali. Abantu bafo bamanya abayimbi baffe. Kasitabala abantu nga webali. Of course babera nabo baagala okujja babasanyuseemu. Kino kitwale nga bw'oyinza okugenda okwanjulwa. Nga bw'oyinza okugenda mu mukolo gw'okwanjulwa. Abantu babera ndowooza omuntu abeera n'omu. Ensi yonna yonna gw'ebeerinze. Naye ng'ate asobola awerekerwako banna abagenda okukola ki okumuvubiriza. Tewaliwo kyali kibulamu wabula era nga bw'omanyi nti omulimu buli lwobe gubeeramuko n'obegezaako okubeera innovative n'oguyiyiza gwongera okubaamu attractive. Kaakati naffe More attractive. Masaka temubanja Kampala. Abaana boogera Oluganda batekamu oluzungu innovative. More attractive. Erandozo wakati yawe tunawe tunafunira omukisa okulaba ku bibala by'abaana be Masaka bakoze Kampala na ddala abaana. Like kids? Okubasala omusuwa. Nga tolabye ku mwana. Nikali kyekibagaana okuwasa bayina ssente. Bakyakwasaganya. Bawasa. Mugambye ani? Gwatavana Tony mukazi wa Tony yani. Aida mugo. Nizo kulaba emboka. Tebate ngana. Nebuli omuyegana munne. Kale babiji yakoze echi. Munade yala kulaku. Bananga abana bagaza achi abazungu. Ne babiji yafunyo.